Kati kano kalowoozo kagenda eri buli muvubuka nga gw'oli eyo olowooza nti olina eky'omu mutwe ky'omanyi. Njagala okawa obudde okawulirize. Kuba ensangi zino, tukkirize tugaane, bw'ogenda mu katale, sitegeeza kano akamubuulo, naye bw'ogenda mu katale eryako ekyo ekyokuyiga oba eky'omutwe ky'omanyi, kangeze oli wa masannyalaze n'ogenda mu masannyalaze, oli wa byakufumba n'ogenda mu byokufumba, oli wa bya kukanika n'ogenda mu magarage, ok, tuyite akatale. So ffenna tukikirize tukigaane, ensangi zino akatale tekakyagula ekyo ky'omanyi oba skill gwe gy'omanyi bwe tuba tuzze mu lulimi Olungereza. Nedda, tekikyaliwo ekityo, wabula akatale kagula solution oba obuyambi gwe bw'oba otutte mu katale. Kiddemu, akatale tekakyagula ggwe ky'omanyi, abula kagula buyambi bw'otutte mu katale. Bwe mba nkyogedde mu Luzungu, ŋŋambye the market does not buy your skill, but it buys the solutions that you get to put in the marketplace. Tegerekese. So kati gwe oba ng'oli eyo nkolowooza omanyi okukanika, omanyi okutunga, omanyi okufumba, omanyi okukola ebyamasannyalaze, munnange, kano ke kaseera olekerawo okwetuulako, wabula otandika okulowooza mu ngeri egamba nti nyambye ntya omuntu ali mu katale, kuba oyo y'omuntu agenda okujja gy'oli akuwa akasente. Abula tajja kujja gy'oli olw'okuba oli w'amasannyalaze, munange oli w'amasannyalaze, kwata gino 20,000. Abula ekigenda okukuweesa ebiri ekyo, kwe ekigenda okukuweesa ebiri ekyo kyekintu nti gwe nga w'amasannyalaze ogenze ewuwe n'omukanikira paasi ye eyonoonese, gwe makanika ogenze ewuwe omukanikidde emmotoka ye kati etambula bulungi, gwe omufumbi omukoledde keeki oba omukoledde ka juice akawoomu n'okamuwa n'akanywa nakkakanya ennyonta ye, kyekijja okukuweesa ebiri ekyo. Mu buli ngeri nti omuntu yenna azze mu katale agenda okukuwa ssente ze ng'omuyambyeko okukkakkanya oba okuvumula ekizibu ky'aba ayina, so si nti akusasula olw'okuba ggwe omanyi by'okola. Kirowoozeeko.